bakambwe awulidda omukambwe waliyo abantu nga bakambwe waliyo abantu nga bakambwe mu kuloga waliyo abantu nga bakambwe mu kukolima waliyo abantu nga balina obubi obwebuzibu ennyo nga bakambwe awatali katonda nga tosobola kuggunuka nkweze naye era nika byogera ni mukama tenkweza abagiri mitani ne batayinza kumaliriza mikono gyabo nigitandise bwewesiga katonda n'abeera essuubi lyo agenda kuwonya mu mukono gw'omuntu omukambwe era nga eno kabwe yawulidde ku makya essuula eno yonna mazima gifuule essuula ey'omwaka kubanga olw'omwenda lugamba lutya olw'omwenda tonsuula mubire ebyobukadde tondekanga amaanyi gange bwe galimbula agambye nembire ebyobukadde tonsuula amaanyi gange bwe galimbula tondekanga abaana olwaleero kyayinayinamu ku maanyi naye eno yakirengera n'amanyi alw'amaanyi bwe galimbula kamwegayirira oyo ne bwe gali bagambuze tansuula tandikanga yamanya ne bwe ebiro by'obukadde birituuka naye kamwegeyirage tonsuula mu biro eby'obukadde tondekanga amaanyi gange bwe galimbula amaanyi gaffe mu busobozi bwaffe mu buliwo waliwegaggwawo waliwegabula naye mukama tajja kule singa alaba nga lisuubi waliwo baddeko mu mbeera n'amaanyi agasaba negabula waliwo baddeko mu mbeera n'amaanyi agazuukuka osabe ng'owulira kwegamba owewaliza wewaliza ngagalinga agabuze kwegamba ngaomukambwe bwali kwegamba n'akagere anyenye n'akagere agamba awetti naye katonda we tajja kukusuula era tajjaku mukama talirekazadde lyo kufaafaagana newakubadde ngaali ababi abakambwe abagamba nti lyononeke mukama talireka bulamu bwo kumaliriza bubi kubanga mukama lyessuubiryo bw'aba akukulembere alikutuusa gy'olaga dawudi yagamba newakubadde nga ntambulira mu kiwonvu ekyesize ekyobube sijja kuteeka bikonna kubanga oli naawe bw'omufuula essuubiryo era nguyakuweesize kubanga wootadde essuubiryo waweesigawo kati agambye gwe gwenneesiga okuva mu buto bwa kubanga gwe wampanirira bwe nnali mu lubuto si gwewanira mu lubuto lwange omuntu ali nnyo omuti ettabi ne liwogoka nelimu nogamba na ttabi ligudde lisisebu naye kwesebu mu lubuto ali mu byuma mwali muki binaeteebereze olubuto lwamama olugumu nga kibbo tekimanyi nga bakutaddemu mukeeka olw'obuzito obukuliko osobola okubotola nga bakusituliddde muli bati n'olubuto lwamama olwakuwanirira katonda ng'akuwaniridde ebbugumu lya olwoli lyamulumba manya ngaomusujja gw'omubyenda n'akukuuma yali katonda yagamba yeremiya nakumanya nga sinakuteeka mu lubuto nakumanya era nakutukuza era nkutaddewo okuba nabbe eri amawanga. Nakugulumizanga olwabirimu omwenda kale mumwebaze mukama kubanga mulungi kubanga okusaasira kubeerera emirembe gyonna okwebaza mukama kizitoya ennyo mitima gyaffe kubanga tuli kyetuli lwakisa kya mukama era saagala obuuse amaaso katonda byakukoledde ng'otunda ebiri byatannakola oba si ekyo era teweebuusa maaso nti golinganga
Kama enteekateeka nga zino nungi kubanga wano kati waluwende.